أصبحنا وأصبح الملك لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه النهار ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متنا من يتبع الله تبارك وتعالى شاشوا دوغوانغا سبسنكان زمانا وكواكوية تجوكانيا جينيا في وسلام نجمسوها وكيبا زبتي ستيس ونا فجر وكيبا زال الله تبارك وتعالى أتول بنيما نيبا زي ناوي وكيوا يو كجا تسيوا نمو Tuna kutambia mchitabu. Tuna zaba hizi lafibu na kusoka. Haba tusuma ku, tusuma na ku, kukwetu lulai kuanga. Haba mati watulaba anga ku. Muntami, flashi, diski, nevi ya. Haba hizi lafibu manjistari ya tusumira mu, tumanu msumiwa mchitabu. Ya kusabu mwizu wa farsume le chitabu wa jiwa nasume tulabia tunasuro kutuambulia mshallah tuwala banga tuja kutuambulia mkitabu ljanaiz inshallah kitabu ljanaiz ya chitabu chukira kuyo kufa dini ya feyumu islamu Allah tutonda na tuwa nye chitiwa lakwa tuganti wala kari kabram na bani adama ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا من هذا من القرآن وكتيبا كتاب الجنائز اشتبه شكرا بيوكفا شيشمك القرآن من هذا من الله من القرآن حياً وميتاً وملمو ومفو كبانغا مكفا مطلبين كفا نانغوا أسكازي اشتيبا وبسلام باو موانا دام اشتيبا وملمو ومفو ومتانا ولما نبو سانغ انتانا مكادي سيكي مياكا إلا توجي نيومولا توجي تورako توجي ريماو توجي سيتيزا اشتيبا إلا بسانغ مديني أبسلا Mwanadamu achitibwa mulamu mufu yafadda niwa kugamba nti ntane yo emyaka 15 sigala wachitibwa tusanyawo tusetezawo tuzimba nyumba totula kuli ibibini bidasibwe biri niyo Uislamu mwanadamu bamu achitibwa emikolo gyonne gibaho katumaze okufa chitibwa kunaza kuzinga sandaleba ya waiti Isanda nivanje huu na kuyonjo na chichigwa Chokagi na mutaka Wanisubi ditu wanifunye ingo yiza blaka blaka Na ye Echicho na chichigwa Katibinte ensongeza ze chichigwa Tezinza kuisi wako maso Tujakulaba inshallah Kitabu aljana is aljana is jamu ujinanza Jana is jeviinji. Bishwira chimu chita jinaza oba janaza. Fiki lobat. Chimu inja tula nyiji. Jinaza, janaza. Janaza chichi. Janaza kekatanda akalimu mfu. Kukawe lako ka wakaita nash akatanda. Ate maiti. Kwevele wali wabali. Kwevele wa maiti. Kwevele wanupika tabi bini. Hivyo kalifuka janaza. Fijitucha jenezi Uyuma angagenya ude Tishikite kuwa kuchi inali nyeri Njongi na mulimi wala kubisa dini yukisida Singama intebe chavienu Juki ante ingi kama mazifu na hawa Kakati chitevi ya tabude Chewani mula lukunja kwa chilevi Chilevi ye kaka samu nuteleleza na tutelele Uwa chandra nanga chatele kwa tuwebelele Tocha ankara na kota funa milende Kati ya jifunye Tula mieti Jinaza, janaza, yonabia vini
bibali ukaka tanda kokanga kali wali wabali kama naash katanda atiri bitwa mayiti wetuli gatawamu bifuka jeneze ninga atiri gamu jeneze shigeza mufu kwa ntunza gani salatu janaza isala ya katanda haa ya mufu kwa jeneze shigeza mufu esonge lukuru nyo kwa finawe lugendo la fili kwa mwendako kwa mwani kwa mchala moto mukuru yiproga mwenda jenezi tuino kuhiga mateka gano ole nisonga nite sawa yonna gani embele zizizo kuwa magoli wu nagwa tegira tegira oteki do kumanya chesi soka chesi dako katika nita vio mchitabu mno msemi wafuwa kilo tutambuza insha Allah ta'ala Bismillahirrahmanirrahim qala al-musannif rahimahullah kitab al-janaiz عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هادم اللذات الموت عن أبي هريرة حديث بأصحاب مقلوب أمك واسمي سبا أمين أيتوا برحمن بن سفر الدوس أبي خيبر أزري وخيبر لسازة مواسبك wakati wa Madina ne Khaibar walinga Kampala jinja distance wa kilometers emunye nyenye wesibuka emanyi kwa na manya ga Abi Hurayra ne ga gobuzale ya Abdurrahman bin Sakhari ad-Daws atugamba ati nabi atugamba sallallahu alaihi wasallam akthiru dhikra hadhi min ladhat al-maut omukirizo rubirira nyo kujukiranga nyo kufa I know kujukiranga nnyo omukayi w'ebiwooma nga ye mauti kwe kufa lwaki amuyisa omukayi w'ebiwooma okufa tewali we kuyingira n'oba wukiwooma amaka gonna ge kuyingiramu biwoobe miranga kunakuwala tebayinza kukubikira nga wadde olina by'olya okujjako nga tebadde muntu wo niwe wabanga badde muntu wo wakulusegere wakumutima ebyokulya nebideyo nebitambula akthiru dhikra hadhi min ladhat mwitize nnyo okujjukira omukayi w'ebiwooma nga ye kufa lwaki obusiraamu tukubiriza nnyo okujjukira okufa omwana ddamu yenna lwali kitiriza okujjukira okufa ebyetaago by'eduniya bifuuka bitini mu maaso ge ate bweyerabire nnyo okufa eduniya alaba buli kimu akyetaaga yetaaga kino nitaga ikankanga jagala kula apartments jagala imoka zitana jagala nafuka jagala niji oku mkwitizo kufa nukulo uza kukufa nemi nene kufuka utini kukia tukuli ya apartments munana tutula ba uma kuru hama tewali umu anadamu wa isiza kujukira kufa kukujia konge vio zi kudunia vike mbele okuloza ku dunia si kibi n'okuloza ku apartment si kibi naye olowoozaako ennyo n'ozaagala ennyo bikuleetera okukola haramu obifune bikuleetera okukola haramu obba essente okumpanya otebanno ofune emututimbe n'obutitimbi bw'ensimbi ofune eka kinaana ginti ofune faamu y'ente ginti era ng'omuntu balabye nga batabanabo kyabaga nti yitiriza nnyo okujjukira okufa ebyo bikendeere ebinene by'omu nsi muno lwebaga obukalaamu ekizimbe ekinene kyaba nga kikuba kasooda amakulu tekikutwalira nnyo birowoozo oba okifunye mu nsi muno oba tokifunye naye bwerabira okufa olaba nga buli kimu okyetaaga era gy'okuma okwerabira okufa newe obikuŋŋaanya olaba nga atalina osanga omuntu nga alina mataka n'amataka alina gundi ejindi alina eka ejindi bweziki alina ejindi alina ejindi neibawo najjazimba ekikomera ekiyingira ewefuuti emu nagamba kinenyeyo nomugamunanyo jasi fuuti emu kalekaako tyani kuno ku Kampala bazanyira ku ttaka bakimenyewo kiti ekidenya ebi naye ng'akugamba ebyo alina eka kinaana ejindi alina eka kikumunkaaga ejindi alina eka bikumi bisatu ejindi kasita weerabira okufa n'akatinyo olaba kinene
Yifuti nanga inongu vayo. Nungu msajyo ni akademuleba, sementi, ama broka, wichi chimba chikubulewu, wachizeye. Niyo mkiza jukiro kufa, niiba ni kwa ingila futi tana, gaja mwule kitu kwa likuza, niiba kwanga. Neji nena laba katini, futi tana uzoka, je, mzirike, zina buzibuzi. Niyo sanga basajja nga nama jega wende yo, chichi, eshikomira chensonde mu, ya rumi neno. Futi namba. Amajini kagwayo. Ni wama nili zani wakenze mkoti. Just footage. Mika tu nita kejini futi chumwa dana. Uyini chumwe chinami kini. Uyina Futi namba nini. Ninga wakenda muzika wawo. Kafureje mfureje wekati. Kutumono kusimile entana. Teka maka fureje kato nomo tukuteka kati. Entana yu neyo tuka kuteka yosef. Kafureje. Chabiafikant akithiru dhikira hathi meila thati. Witiza nganyo kujukira kaya yuruma. Kubango yutaina wa ingira. O kujako. Ndiviva demi nene. Mfuka kutini. Usanga matu kungu donga veto medu. Moto. Nyinga usikula chinze kuka tono kweka. Tikatini. Nga kamituali sato ukazao. Nga mwala usawa bili nga waka yana. Isawa bili nzigo wali. Ona kuvira majina ababe no na kuvira majina ababe niba sinka na ninga kandi kandi kalesa omukiriza yitize nyo kujukira kufa akutaka tikira tikenda kuzipija kako no baita ko no ngenda okura yoko se nonda no basanga kuba chaalya ninga nango omunaku akusuruka kanisa kiba ko rubudde kumoto ne hali yawo ali mu kamunana koka kokala bachinene rwiki Moka ya kibajono, moka ya beni, ini moka ya sente nyingi. Nanti katika suru jibu ni sente nyingi, ina kutia kakura. Tia, ulusi ni mwana wa boda ya kakara kubeni. Na imu saja alitaina kukumiji chakulia, boda afika ya mwana kama awe. Saja katika kardimu mpi, ingwana, boda baji wambi. Joku mkujuu kilo kufa, na hivi nini kufuka kutono. Na hivu ila kilo kufa, no utini. بفوق بنين إلى يبفعل رواله نعم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هذه من لذات الموت وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر ينزل به فإن كان لابد متمنيا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي أنس بن مالك من سدي المدينة Umuweza wa nabi sallallahu alayhi wa sallama miaka kumi. Uhuli langa Anas ibn Malik manya umunye umunye za umma. Yaweza nabi sallallahu alayhi wa sallama miaka kumi. Chiteke zanti ya musuma kiri miaka kumi. Nga suma yirimu. Awkabaka wani akala ganti tutumweta ganyo tuigiriza. Ya higa ku nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ati ya musuma ila kumu miaka mitufu. Kuwanga ya jali ni miaka kumi umakabu. Na vonga inabili. Miaka imikwasi. Miaka ijibira active. Miaka mtu wa ila mwongo. Ngabusa za chimu. Kuwanga taina wa muruma. Taina sukari. Taina pressure. Taina kwa agenda kunu njiza chakulia wa derent. Mama wa Anas ibn Malik. Buyachima nyanti. Nabi sallallahu alayhi wa sallam alingi de Madina. Na jana kana kaku kamia kakumi. Na mula Musa, na mganti ya Rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam, anze neshi nchimuche njagalo mkulele mkulamu. Ndichiruwa, nisabu kizo mwana wangono, akuleze, akunalize, akuleze bintu, akuleze ngoye, umutume ngabiyo ya gala. Chepuka choka chenye nitagamu mkulamu. Bochimu kuleze ntu enze dunia mbanji mazi. Na binakiriza. Sallallahu alayhi wa sallam. Ili miaka jonaji ya liye Madina. Umwano ni ya muweza.
يفاون نبي مزيد فن صلى الله عليه وسلم نارو باقي نبوق مزوج غصا نقول جيجي يرجع مسند بيفوين يعطوي كريزا إيران غير سنية إيران غير يبوزي واقنيو بيعلب مكابو أناس ممتع أناس بن مالك رضي الله عنه أتقال إن الحديث يوكو بري لا يتمنين أحدكم الموت لظهر نزل به نماتوها قوة السلام توكيز وكيه وبكفا نبيا تيغان لا يتمنين تيغا قطان دانغا أليسن لا ناهي إيغانا نينون التوكيد إيكاكسا يوسيمبا لا يتمنين tika kutanda anganuna kunulumu mwigongo kufa lidhubi nazarabi uri misiba jinsene misiba jikubye sente abantu wafude ebyenfuna bigotanye kiri haramu kwigongo kufa uri misiba jeduni kalino bekibanga okwegongo kufa kiri haramu atulu kwita ebyo kabira nalikabadi zambi mazambi ya maneno babanga atuganye kuyigomba atuuru okwetta okwetta zambi mazambi amaneno ireti chikirizima Allah atugama mu Qur'an wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima tumwe malanga wo Allah msasi zijemuli إذا نتكلم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. تقولان جيتشين زوج بريتيو بلانغو كفا. إشليتو بلانغو كوالا. لا ضرر ولا ضرار. تقولا شبريتيو بزيبو. بلانغو تكي ماتيكا. محاديث القدس. نبي نتكلم صلى الله عليه وسلم. محديث القدس الله لقو موت يسنت عبدي بادنني بنفسه فحرمت عليه الجنة ومدو أنجي أيام يوكوي ملاو نمجي فرد جانب يتي حرام أبانجي ومدو كي وموقف ووقف صلى ووقف كي كمان ناكالا جانتي جالاقا وبي واسنغاني بزي ووقف سنغي مجادوبا okwegomba obwegombi nti singa nfudde kabaka buli nakalaga tijolaga wabi nnyo wasinga bino waba kubanga walungiko ebijolaga tiwandyegombe kufa wadde okuwulira muli nti jala kwetta lidhuri nazala bi olw'emisiba gyedduniya emmali yange etukomose nina bino nina biri sinakyakulya mbonyebonye nnyo wabula mu busiraamu omuntu akkirizibwayo okwegomba okufa mulaini emu yokka nsonga za ddiini mu nsonga z'eddiini omuntu akkirizibwa okwegomba okufa nga Allah bw'atunyumiza ku Maryamu mu surati Maryamu ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya Maryamu bwetusomako mu Qur'an era mu sura yennyini Allah gyeyamubbulamu nti surati Maryamu yali mukyala munaddiini ngaweebwako n'ebyokulabirako mu kutya Allah kati ensonga ezaddako ez'okufuna olubuto n'okuzaala omwana yalaba nti eddiini yegenda kunafuwa kati abantu badde bamanyi ndi munaddiini omwana tinamugyewa waapi beyita bannaddiini naye bababoonolefu kati teyayenze wuyo alina olubuto n'omwana wuyo yamuzadde kwekuulira nga ensonga eddiini yegenda kulabika bubi n'ababirizi bagenda kuba bangi bannaddiini bamwe baabo balabye tetubagaba bulijjo batulimba nga muluza tulimba wuutu kati omwana yamugyewo ensonga ezo zamunakuwaza nnyo kwe kusalawo neyeegomba okufa ti nga zinsanze nze singa nnafa dda ne nsigala mu history batuli banneerabira okuntu nasya mansiya awo mu nsonga z'eddiini nti ngoba ozudde nti bwenaawangala swatulu jamaa nyinza ogivaako okusinziranga bempanga lyamu ne society naki oba bwe nnaawangala hijaabu eno giri baabu nizo gijjamu mu nsonga ezifaanana ng'ezo awo omuntu asobola okukkirizibwa neyeegomba weegombi so si kwetta nga Maryamu Allah bw'atunyumiza mu Qur'an bwe yeegomba naye kiri haramu
omuntu yenna okwegomba okufa. Kulwaki? Omukisa bwe guba nga gukyaliwo ng'oli mulamu, ojja kukola ibada oyongereko. Bino ebizibu ebizze ebyedduniya by'olaba nti bikutamiza edduniya, sente zange ziweddewo, emmoka yange ebbaasi egudde, obwo butono kugy'olaga. Obwo butono nnyo kugy'olaga. Eri gy'olaga tiwamanyi naye ne gy'ova. Kiri haramu okwegomba okufa, Allah tabaraka wa taala ajja kuggulawo. فإن كان لا بد متمنيا لكن المسلم تبشيبا أن أعطيك الدواء بيجون با وفا أسميك سمي الدواء اللهم إن كان الحياة خير لي أي الله أكسب بشيبا أن قولان با وكسقرا وكتسيوك با وكتشيروني بون تبيرو بشيبا أن وفا كسينغان وفلا سمعوك سمي الدواء سوسي بيجون با وفا natandika kukola programu zinza kusembeza gye kuli kubanga eri gy'olaga bwe wazibwa okusinga eno gy'ova yamuhadithi waan anas radiallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin yanzilu bihi kirimu riwaya bbiri lidhurrin yanzilu bihi oba lidhurrin nazala bihi fihi riwaya tano naam فإن كان لا بد متمنيا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي بشبانغا ولوي متمنيزا اسمه بسم الدعاء نعم وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن يموت بعرق الجبين Braida, bamta Braida bin al-Husayb al-Aslami radiyallahu anhu sahaba wa nabi sallallahu alayhi wa sallam alikibi ukiiga mfofolo Braida, uurianga Braida isuka ya zala barongo yumuku wa sahaba wa nabi sallallahu alayhi wa sallam abazala barongo ila Braida, tumigira kwa mikolo jaba longo tumigira kwa mikolo jaba longo kubanga bye yamala okuzaala abaana be abalongo Abdallah bunu Buraida ne Suleiman bunu Buraida n'akwata abalongo be n'abatwala ewa nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Husaybi ha ufad bin al-Husaybi al-Aslami alwakati wa Makkah ni Madina wa mudungwa wa mzala tugambi sahabu ya likebi ukiiga binji mubyo ya zala bachi abalongo wama lupa zala nasikta bubebiwe bubili na butwalila Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Nabi Nabi Sifla Nabi Nwegira Nabi Wibuwa Nabi Mudiza je mikoro jabalongo busira jiba jiwedde amakuru abakubanga waliwe ekyenja ulo yali ajja kituyigiriza sallallahu alayhi wa sallam tibannange ono abitabudde kutabuzi bweza bwennyini ozaddagala omuti kati gwe erinnya lyo bakujja kuyitanga bwe bati nti omukyalo oli abazadde bajja muyitanga bwe bati nti kati ono bajja omwana omukulu yebundi ono bino tumubikolanga biba kubanga byali bya makulu sallallahu alaihi wasallam yali badde abituyigiriza naye tiyabisinya nako wadde kakati ffe ekitubonyaabonya n'eibaada ez'ekika ekyo kyekiki kubanga Buraida bin al-Husayb yazaala ate si yekka n'abalala gye bali abazaala baki ate basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam bwebazaalanga abaana balafalanga wa nabbi sallallahu alaihi wasallam abaana bali bafune ku mikisa nabbi abasituleko sallallahu alaihi wasallam abaana bali bafune ku duwa jukireza nabbi zaana okulwa
tezilingeza feba kolonji wana kumkunye dange sura yoku mkugu mriyazala ngomwana misinde Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amukuduwa ni Buraida Ibn al-Husayb al-Aslami radiyallahu anhu atina balungu vya tuzali atina batusomesa yini hilo japasa angiyo maso Abdullah ibn Buraida atusomesa ni Sulaiman ibn Buraida ni atusomesa abalunga sahaba atumutekidi ya zara balungu utumwela vila atuwe tunana kumwela vila nadala kumulimbe guno rukwa tuluwa nisa shiriki tutuina mwela vila nadala Buraida ibn al-Husayb al-Aslami omuzazi wa alongo, salongo wakati salongo ya tukutemu salongo agina tuingiza hadithi bamitanga Buraida Ibn al-Husayb al-Aslami na inga suna agina kwa hadithi ayinewe ni kisa ndaro ehi unisa umma Buraida Ibn al-Husayb natenda kutula shahada yali mulunzi agere yungutari alunda ndiga mbuzi ajagwa ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ngabasenguka ngi batumiza na kisa Nabi sallallahu alaihi wasallam aline banne ba yuka to kusenguka kwa kwali mu format 2 kusenguka na kutoroka kubadabe yo ne bari kola lumu kutoroka atinga mu senguka ni Ibrahim yabasanga mudumu ni mbuzize bali bani ba umuri demu ne agala umure ko nabo ibanyumya munaye najja chimanya chone nabi wa Allah na tula shahada ne gata ku umma na saba abasalye ku mbuzi bakubomu chomu bali ku nyama ni nabi wa Allah ni nga nabi sallallahu alaihi wasallam tena budde juke ya neba mugobe mabega umude mu katono na saba abakamuri abakamira mata nakiriza ne bakamana umvubuka yadini nabi sallallahu alaihi wasallam safari yeyo nga yabawereza mtanga Hamir ibn Fahir na yamba ku Buraida ni bakama mbuzi zibaina ni bali feelinga zinzimia za wene boto ulifanyima ni beyo ngira ni Buraida yoyo yatula shahada wakati mudungu ero ulifanyima yeji Madina ni yega tabu umma ila tuwalinga na imu taro zuna eze badiri eze uhudi ni ndala radiyallahu anhu arba hadithi jafri chede Buraida saru tugeni saru ugetulina wakati ni tugeni nabisia alimua wanawafu mbugande baba mita saru ni nabitanya aliyamua sallallahu alayhi wa sallama turuku ya liyazada marumu almu'minu yamutu gharif aljabini hadithi ni tegeza nabi aliyatu laga sallallahu alayhi wa sallama anti almu'min umukiriza wabafa ibisiri bisinga tuyana yechenyiche face chijure ntuyo tikaba kaboni lukabi bobanga wundula bomutunga afanga atuyana sika bonu lukabi totia abambalu wezuwa Allah mkamula mazami harika adai na mani nyo sina chenyicho kalombili kona wezo kumkumuke ntuyo sika bonu lukabi Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kogera konti oluso nukiza wabafa atulukuka entuyo esagambika nito kichanga wanono wakula ganti singoba ndeungo mpafa noba kone saini zora va totia katinge yo kubanti akumu atulu kusentu yu wanisika mwono kabi akamuku honi lo wakumbomu keriza wakubanti atuyana evita gambika damu hadith وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن يموت بعرق الجبين عرق زنتويو الجبين الوجه جين نيغا تيكي زامو فيس ايرو سنون بي غونا غوكو موكا امازي بتغامبيكا سيكا مدو كابي سيغوبو كارابي نياتي تيكي زانت كامونيو كالونجي كوميو وانغو غونيو غين فين نونجي atulu simizo kuwa ni kumutatina atali mulonji elanga wikiri mewone ni wenfe mbi wenzo kuwa kumulonji ama kulu tujaji inga gama wawone wenfa mbi wenzo kuwa kumutufu elanga wawone wenfe mbi wenzo kuwa kumubika atalafu leo ufa kuna mbure juma chironji wakwe mbibu naba fababa mbibu mbibu naba tatu
obono bw'enfe ennungi buba bulungi obadde omulungi munaddi, n'obono bw'enfe embi buba bubi obadde omubi omukyalo. وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قالا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. من يجعل سعد بن مالك بن مالك بن سنان الخضري ويمنى مدينة يعني مثل نوران النبي بس حبب النبي صلى الله عليه وسلم برميمته ولو أبايه ميوكا نهوبا وبرواني نهوبا وبرتبيون بي نهوبا وبرواني كنغا مروان كان هوكا بابي هرائدا وكي يني وشماني تيو وبرواني تيو مروان utonde kwa mtisula biyantafu amanyi ngeko naga ali mumimoro ni brainy ya ina brainy kaya amanyi nyo ni ingu mbili munafu habibura yu aladhi ya Allah na wakuba wole yu abafuka bandiba andibadiba mkula mwa amanyi andibadiba wita magumba wangi alimu tini nyo mga magumba kati kungu mbanyumkazi za kuli ati magumba amtanga habibura yu. Kakati hadithi eno ye hadithi liko embelelezi egama nti lakinu mautakum la ilaha illallah, mwatuze abantu bamugemulabye nga baliko sayinza okufa ekigambo la ilaha illallah. Kati bannaffe bavunulamu nti abafuba mwemukwogerere la ilaha illallah, ekigambo talqin kitegeeza kwatuza. Wote sura kuatu latika talukini. Wabanga huu gamba tasura mkudamu. Yitweza yusi talukini. Talukini mkuru'an. Shikiza kwa kuza. Mka Allah wa gamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka latulaka al-Qur'an min ladun hakimin alim. Allah genda kwa kuza Qur'an. Allah genda kula kana. Nzika mkishika mutalukini. Muzifu nula satu zonna kishikiza kwatuza mu Qur'an, mu hadithi, ni mu loga, mu Arabic language. Wona wogelo kisangira kishikiza kwatuza. Tewali yu definition inemu mu lulimi oluwarabu nga talqin kitegeeza ng'oyo tasobola kukuddamu. Waba tasobola kukuddamu teriba. Wa innaka latulaqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim. Mazima ndalagu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril wagenda kwatuza Qur'ani kulwatuza era nabbi yasoma mutalkani tabbati tabbati ng'omusomesa ye Jibril nabbi kubalira talakani Qur'ani yonna okuva ku Al-Fatiha mpaka ku Nas nabbi yagisoma sallallahu alaihi wasallam an tariqa lutalqin bamwatuza nga ajatuza yonna قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس مالك الناس مالك الناس أما كل تلقين شكولا كمونتو نغا أسوء كدامو وابتا سهولا يشو شلالا ستلقين أهدر شوك ويتاركا يكيزبا كمسلام ناتالي سمسلام يكا وانا فلا بالي النبي صلى الله عليه وسلم يليتدا تلقا ينبتا لكا سلام Finanti sumati ampwe abi falibi Biyadi kundiji gagendo kufa Ngamantwari uwa kunami Nabi sallallahu alaihi wasallam yajja namga tinyamba Gugayu kamishigambe tijla ilaha illallah Ibe rubi ndekebi Abali uwa namga antikwesebu Tufira kudini ya katiba ni kafeka Uwe kuyo ujanja Tugiza nuwa kudini ya ujanja Kana kataba ni kaze juzi wanu Nabi na mwesibako, tata, nyamba. Kwa hivyo kila chikambo chimuti la ilaha illallah. Nzibila vindekiri wa Allah. Ya gano kwa tula talakayi. Ujusi kutekeza ati. Talakayi mbagile tena tali mji. Msila. Atene tisulamu biafa yu ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umfuku ya hii. Bandei babi. Abayudahe. Waluwa kari nzinyaka mbakumina mpaka.
nakamugwa nnyo bakatumaatuma banneyimba naki naye nga baagala okutula shahada bagamba nti bino bimwambali sinnabi era bamutanga taata kasi nga babigoba tasobola kuba nnabi naye akabenza ako nabbi sallallahu alayhi wasallama nwaita ennaku nga takalawa nabuuza nti abaga akabenzi kakubeeka nti kaalagawana naye ogamba nti omwana mulwadde muyi abeerayo wakitawo mu nyumba nabbi n'agenda n'alamula akalenzi agenda okutuukayo n'alaba sayini eziraga nti omwana agenda n'atandika okuleetaderagayo namugamba nti ate n'atali musiraamu yiba mugamba nti gamba la ilaha illallah omwana n'abuuza kitaawe nkole ki taatawe namugamba nti afe abal qasim gondera taata kasima mu byakugamba omwana n'agamba nti la ilaha illallah nabbi n'agamba nti alhamdulillahi allahi anqadahu bihi min annaari nebaza allah jjuludde omwana ono nkukabirebwerebwe ng'agenda okugwa mu muliro n'amujjayo ng'ayisa ku mukolo gwange obwo obujulizi butegeeza talakalimu oba musiraamu mukasi ofunangawo omwagali basi musiraamu gwe muli mwatuze oba alina omusalaba munene mu bulago temukukwatako gwefe okulaba nti okola ki ngamba talakaini eya nnabbi sallallahu alayhi wasallam sigamba eyammwe kubanga eyammwe gireetaku atali musiraamu egyo miggo basudde kofini yaabwe bagamba amaze emirimu gye ngotandika lailailala ekibeerawo okimanyi gwe oya kutabula tugamba talakaini eya nnabbi muhammad sallallahu alayhi wasallama ate ngenge gye tulina okubaako fenna ereetebwa oba musiraamu oba si musiraamu naye ate yakwegendereza kubanga mu mateeka ng'ogenza okulambula omulwadde olina omuzaamu essuubi n'okumugumya so sikutuukawo tani okuleeta lailailala ajja kutya kiri haramu okutuuka ku mulwadde mulwadde wallahi nga bwe kumazeewo yarabi o akayumba konna bona yonna eyiise muzeemu amaani muzeemu amaani nti kati ate ennaku zino oterere namu naye nno nga n'olusisibwe biri luli otajja olina bubi nnyo naye kati ndaba ogumyegumyemu biri kutandise n'okudda muzeemu essuubi so si mukutula okuleeta la ilaha illallah olina kubanga olabye obuufu nti walabe kagenda kufa so si kutuuka wali mulwadde ontandika kweyongeza la ilaha illallah kati hadithi egamba nti laqinu mautakum la ilaha illallah etegeeza al muhtadirin abantu abo bwe mulabye nga aliko obufuba okufa totya abamu batya buti nadduka ayite banneyiba naye akyankalana n'atyayo mu bedrumu nadduka ewali omulwadde beguma beerawo ofuba okulaba nti omwatuza la ilaha illallah banneyiba obaagaza nti bajje bakole tewali bwetava kwyita banneyiba guma makazi guma masajja omuyambeko okuba nti ayatula ekigambo ekyo ekya la ilaha illallah waliwo oyambuuza mu kidalusemu nti kati bwemala omwatuza atali musiraamu olwo kiba kitegeeza maye tugitwala ku muzikiti ne tugikubaganira emiggo kubanga waliyo abantu bagenda mumukima nga tebamanyi nti yakoze eki muleke bali bamutwala kyate wa la ilaha illallah abaterezeza gyalaga bano bakola emikolo eno gyava kubanga emikolo egyitukola ku mufu tugimukolako eno gyava ate onaatereza gyakola ki gyalaga muleke bamuziika eri mu dunia okusiibaga nti ketugenda kukuba eŋŋumi omuntu ono nze mumutoozeza la ilaha illallah talina gyalaga eŋŋumi yaki kubanga tulina geogenda binyonyola mbu yasiramuse ku last minute ani anaawulire ebyo leka batwale atereseza gyalaga nga bwe tulabye nti nabbi sallallahu alayhi wasallama akalenza kale kamuyambako oluusi n'akatuma allah kwe yayisiza ku last minute ne kajjulukuka okuva ne katagwayo omuliro eyo nno bannanga ye talqini abaganda gyetwakazaako talaka yeene naye yo hadithi tuufu egaa laqinu mautakum la ilaha illallah naye waliwo bannaffe abagivunula nti oleetera talakaini ku mufu ate ng'ekintu kya mutawana omufu wabanga waali awo notandika okwogera la ilaha illallah toba muntu mutuufu era obamusobya nnyo kubanga awo sitemugasiza nawo naye ekigambo talakaini tekiri awo
yena amala abaddamu nti la ilaha illallah wano tweri nyane twemalawo omufuna jya kyatula tulaba bantu bano wagazi wafunda jamani zeke nizi yesu kusawa imizinda bibi kubange ni mwavuddeyo ate otwagazaki muyinza otya okwogera ate ffe tuba twagala ayogere kubanga talqin kitegeeza kwatula ebu hadith وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قالا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله لقنوا موتاكم لا إله إلا الله حديث يقول الصحابة بابيدي أبي سعيد من يقول سعد بن مالك بن سنان الخضري زاد المدينة مروان أتيونغ وايريم ني أبي هريرة عبد الرحمن بن سكر الدوس إنزل أي خيبر أتوي اليوم نايريمو توينا بوي زاب سمايريمو أتوي سمي كونو جونو سمي سويو ناتاكولي لاكو نعم وعن معتن بن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا على موتاكم ياسين معقل بن ياسر Tabe, sisi haba, tabe, tugamba, nti, nabia tugamba, sallallahu alayhi wa sallam, ikarao ala mautakum yasini. Musumere, abafuba kwa yasini. Ninga hadithi yosi ntufu, njwe teke. Ila, abamu kibesembe sa, okusuma suratu yasini kwa fuba kwa. Ilea lakini mautaku miyon tufu ni abamba jivun labubi atendo yoke karabu wala mautaku miyasin yusin tufu kwa nabi sallallahu alayhi wa sallam ya firu wa matubanji tiri kuyasumia kwa yasin wadinoru na kunorun hata wanga mubadi mui nti wanga mautaku mulusi chitekeza bimuna bienga bagenda kufa nga wakenti lakini mautaku bole bimu ufuko kufa wabule chikirizwa mu busilamu wali omulwadde musobola okusoma Qur'an wali omulwadde musobola okusoma ki Qur'an nesi yasin kyonna ekitundu kyoba osobodde kubanga Allah agamba nti iqra'u faqra'u ma tayassara minhu soma kyonna ekiba kikwanguidde mu Qur'an alkarim siteeka nti yasin osobola okusoma nze eyinza okubanga ezinyangu ezinnansi falaki ezinyanguyidde فقرأ ما تيسر منه وسمع شواش كان يدي من القرآن شو إيش في الزيبا يسمع القرآن يوالي مرد وبا وبان قال يكون وقف وجن وقف نسمع القرآن هو الواسو يسمع واسمع تجعانا كمان قال شباب تيجي تجا أكمان تي مكرو كتام برا بنو جسنجا بدل جوا مويو كمان قال كوجا مويو جوا مكرو كسيجا بملايكا kuba mukoro ndio mreki baba wangu naam wa ummi salamata radiyallahu anha qalat dakhala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala abi salama radiyallahu anhu wa qad shaqqa basaruhu fa aghmadah thumma qala inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar fa dajja nasun min ahlihi fa qala لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته من المهديين وافسح له في قبره ونور له فيه واخلفه في عقبه حديثك تقولك السنة يا إن شاء الله يا أبي يا أم سلمة حديث ينكو يا متوانا أم سلمة مجالة مجالة والنبي محمد صلى الله عليه وسلم بمتنك أم سلمة نام سلمة نينك من يقوب زالي هينو بيت أبي أمية زالي مكة أسوك مكة المكرمة أم سلمة أم بشارة نبي يوسى صلى الله عليه وسلم من يجي هندو بنت أبي أمية نبا هندو بريبا بي ولو هندو بنت أطبا
yagula omutemu atte Hamza mutanga Hindu binti Utba nobeerawo ne Hindu binti Abi Umayya bwe tulina kati maaso mukyala wa Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwino baawula nga bwe baawula ab'emipiira naye hadithi eno omukyala ono Hindu atubuulira ebyalimu mu bulamu bwe nga tannakufumbirwa ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama weyabeerera ewa mwami we yasooka basibo ne bajja aba batudde wano temwerabira nti bakyala bannabbi abasinga sallallahu alayhi wasallama yabawasanga balina gye bava mu bufumbo obulala abakyala bonna ekkumi n'ababiri beyawasa mu bulamu bwe kwaliko omukyala omu bwe yawasa nga yamusoosa omuwasa abasigadde bonna yabagwikirizanga nga balina obufumbo gye bakola ki gye bava hatta n'omukyala waasooka Khadija binti Khuwailid radiyallahu anha yamusinkana naye n'obufumbo gye yasooka kakati mu hadithi eno Ummu Salama atunyumiza ebyaliwo ne bbaawe yasooka Abi Salama Abi Salama manyaga g'obuzaale ya Abdusalam bin Abdulros manyaga g'obuzaale naye munnamakka jeno yali musajja mulwanyi namige mubasajja abaduumizi ba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam amakulu twogera ku musajja mulwanyi namige ali kuranka ennene naye Abi Salama mutalo we Uhudi yafuna ebisago by'amaanyi ebigala okuwona Nabbi yalinga sallallahu alayhi wasallam abeera gy'omulambula enfunda nyingi naye ku olwo Ummu Salama atugamba nti dakhala rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ala abi salama waqad shaqqa basahuhu faagumabahu kolwo bye yajja okulambula kumba omuntu yali yafudde nga tebamanyi jeno Abi Salama yali yafudde dda naye alwaka nga tebamanyi kubanga yafa atunula Nabbi bwe yatuuka mu kisenge ky'omwami ono musajja w'omulwanyi ye n'amulaba nti oli yafudde dda faagumabahu amaaso gaali gakanuse n'agazza nayogera nti inna ruha idha qubidat tabi'ahu albasar omwoyo gwe gugibwamu amaaso gagugoberera sallallahu alayhi wasallam bwe tuka ku musajja we n'amulaba ng'amaaso gakanuse n'agazza neagabikako nayogera ekigambo ekyo fadajja naasun min ahli abantu abali mu nyumba ne batulika emiranga n'emwobe bali tebannaba kumanya nti ono mufu boobedda bamuyitako badde eno badde eri abawala abalenzi kumba omuntu wemutu yafudde dda kati yamubika kase bagamba nti inna ruha idha kubiba tabi'ahu albasar omwoyo bwe guggibwamu amaaso gagugoberera ako baategeera nti ono yagiddwa mudde omwoyo kati ate bwe yeraba nga abaana abawala abakyala bakuba ebiwoobe ate nabakyukira la tadimu ala anfusikum illa bikhayri abange temwogera bigambo kubanga ebigambo byemwogera muba mwesabira endubwa temwesabira okugyako ebirungi Nabbi n'asooka ava ku mugenzi nadda ate ku bawaka abasirisi sallallahu alayhi wasallam kubanga bali batabuse maloboozi ngeri omuntu abantu nga bamufunye amawulire ag'omutawaana omu ku mwagala wamwe bavuddeko mbeera kisira kubanyama Nabbi n'abasirisa sallallahu alayhi wasallam amakulu ebigambo ebyogerwa nga tufiiriddwa ezimu zibaddibwa la tadimu ala anfusikum illa bikhayri nabagaana okubanga naddala abakyala abakyala ebasinga okubanga bazibu ngenda kubonaabona kati abaana ngenda balabirira naki ezo dduwa renti ngenda kumujja wa asaba abaana bange kitegeeza ti bagenda kuddayo kusoma eyo dduwa toddayo toyogera bigambo kika ekyo abaana ngenda kubakoza otya eyabateekawo tabali ewabuddewo allah ennyumba ngenda kujja wa renti eyakuteekawo munsimu nakuddewo Nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'akyukira famire eno n'agibuulirira bwe yamala sallallahu alayhi wa sallama n'asabira musajja we jino edduwa empanvu etagambika gye tugenda okulaba
ekisookera ddala mu hadiisi eno mulimu abantu bakukulavu babiri mulimu umusalama olino nga mukyala mukulu nnyo mu umma era musomesa wa umma era mukyala bakyala ba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tuyigamu nti bwetuka ku mayiti ng'amaaso gakanuse kyosooka okukola kugakola ki kugazi eri ebadde emabega yaplazia nti waba atuyana tuyana tutya sikabonero kabiri bwaba atuyana tuyana nga kasuka kasuka emikono tutya mutoze la ilaha illallah mutoze shahada muyambe kaya tule la ilaha illallah kati atulese ku hadithi singa bamaze okutuka ng'amaaso gakanuse tutya nyabo todduka kuyita neiba amaaso gakole ki gazze eyo hadithi mulimu ekiraga nti omukobala kafa nga wooli nolabanga amaaso gagenze fuba okulaba nti ogazza era netuyigamu obanga wooli ewaka ne batandika okukola ebyawukana ne shariya bayambeko bayambeko kubajjukiza okutya allah bayambeko kubajjukiza okugumiikiriza naddala abakyala era kyolaba hadithi ezigaana okukuba ebiwoobe n'emiranga zigira ku bakyala nga nabbi watugamba sallallahu alaihi wasallama la'ana llahu annaiha walmustamiha allah yakunimira omukyala akuba ebiwoobe la'ana llahu annaiha allah yakunimira omukyala akuba ebiwoobe olw'okubafiiriddwa walmustamiha ne mustamimu we amakulu abatuulawo ne bamuwuliriza lwaki abasajja tabataddeeko kizibu nnyo omusajja okuddaawo okulongojja andeseewo ngenda kukola ntya andekedde ennyumba andekedde abaana anyiize muyita tampitaba tampita muyitanga waliwo abakuba ebiwoobe ngaolozi amala kukola na training ng'engeri gyasengekamu ebigambo si ya bulijjo biteekeddwa okuba nga biriko rehearsals ebyo tebikkirizibwa tebikkirizibwa era mukyalo allah bimukolimira la'ana llahu annaiha allah yakolimira mukyala akuba ebiwoobe walmustamia n'awuliriza kakati abawuliriza batebe ekikolimu kibakubiraki anti bebamuwaga ebamuwaga mumujjukize ati allah agumiikirize asirike omukyala yenna bwobanga otudde wali munno ng'afiiriddwa ng'akuba ebiwoobe mujjukize bw'olaba tabikola baawo oleme funa kikolimu kubanga bw'osigalawo ate nawe kikukubiramu lwaki mustamiya naye bamukolimidde yawaga bwe muvaawo ne mumulekawo yekka ate asiriika era ebiseera ebisinga omukyala akuba ebiwoobe wamala kubawo bantu oba tewali asiriika awulidde ate abamu bwe bavaawo ng'asirika bwe bajja ng'addamu abamu bwe bajja abapya ng'addamu mwina omumujjukiza atya allah agumiikirize olite kati hadithi eno etulaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yalabanga ab'omumaka fadajja naasu min ahli abantu b'omumaka gano batandika okuba ebiwoobe nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abakyukira n'abajjukiza nti abange la tadimu ala anfusikum illa bikhayri ebigabo byemwogera dduwa mwogere ebirungi wadde nga allah aleese omusiiba guno ewaka wano nabbi natuka okusomera edduwa abiisalamaayi allah musonyiwe musaasire aziize entaanaye mutiremu ekitangaala muteeka embaddu abalongoofu naye edduwa esembayo ekigambo kyeyasembayo mumusomera ekyo tuna okisomabikana fenna bambi n'abakyala kyekiruwa wakhulufuhu fi aqibihi abiisalama jenoono yali afudde ngaalisa omukyala ku muzigo n'abaana bana abaana bato mukyala talina kakulya mukyala takola nabbi naagaa ti ayi allah nkusaba ennyumba eno ogiretemu omwami anaabeera omulungi alibize efamiry eno ennyumba eno gireetemu omusika anadda mu bigere by'omumwami ono abaana bano baleme kujula abaana baleme nakira bami taata yafa eyo edduwa fina tuna ogisoma bw'otunulira ku bwana bweka singa allah akeera kumakya n'akugjawo
musabye ku dduwa omwami gw'anaaba aleesewo atambuza efamiry ejyongerayo abaana balimu ekira banyontala yafa n'omukyala naye bwatyo osome ku dduwa nti ayi allah wabansijuludde omwami wange omwami kyala gwagenda okuleeta wano nga nfuddebo abaana bange bano balimu ekira banyo nti maama waffe yakola ki yafa eyo edduwa nkulu nnyo tetusaba busabi maali yokka maali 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 ni allah yobanje nzijuludde buno obwana bwange buno naye oluvannyuma eddweyo allah yajyanukula kubanga nabbi salallah sallam ate yadda mumakaago edduwa allah tabaraka wataala yajyanukula omukyalo ono nayingira mu first family kubanga famiry ya nabbi salallah sallam ye first family mu umma muno naafuka mukamukulu n'abaana be ne bayingira mu royal family tebalya zaka tebalya sadaka anti ate obafusemu ate obo ye nabbi kati bikyusemu era teyabajuza era mwino kimanya ti nabbi salallahu alaihi wasallam twalabye nti abakyala babasinga be yawowanga balina gye yabaali baba mu bufumbo obulala nabbi yali sympathiza nnyo obwekisa ekingi ebitagambika kati yatulira omukyala afuuse namwandu obwana buto omusajja yafiira ku mirimu ebisago ebifunye ku mulimu kubanga ebisago ebifunye mu ntalo nga lini nabbi salallah sallam nagira nti aa omukyalo mukajje abeere wano abaana bafune ekisulo abaana bafune taata abaana bafune ekyokulya n'omukyalo afune omwami era muto wange sheikh Salim Bosa akubiriza nnyo abaami bakummeno okuwasaba namwandu kubanga balimu empeera ezitagambika naye n'empeera ziririddawa kuyisa bulungi famire bumulekwa guno bufune ka feesi bumulekwa guno bufune ekisulo ekirungi bumulekwa guno bufune w'okusula bufune ekyokulya bufune feesi naye nze ekinneewunyisa ate abaami bakumma eno banoonye bannamwandu bagagga olunaku teri ategana ndi kyeyune yalesewa ja kakyala ke talimu bana mukaaga mukumuzigo olumu bbiri ateri alinyawo banoonya bagagga bokka ate nno abo bagagga boonoonya wandimaliriza nga okoze haramu anti oyinza okulyasiriza bamulekwa kubanga omukyala wakwagala ku sente kuli kwatola kugulira emmotoka bazi yamuleke empeera eziri mu kuwasa namwandu okumutwala yenna ne famire ye bafune obulamu obulungi obwana bufune ka feesi bufune wokusula buleme kujula n'obutababonyabonya baleme kiraba nti kituufu wallahi dadi yabaawo bakaliwo nabbi salallah sallam yayingira mu famire eyo n'agitwala abantu baddeyo nakumanya nti taata yafa olw'empisa gye yali abayisamu naye waliwo ayinza okuyingira mu maka ago n'atigomya gali nebijjusa n'okujjusa nti lwaki yajja twandisigaliddewo naye nabbi salallah sallama yasomera musajja w'ejjeno abisalama ni banangisi musajja wakuzaala kubanga hajara al hijiratain ensenguka zombiri ezisenguka eye habasha wani wanajashi mu ethiopia era yagenda ne mukyala we okumusalama yagendayo ne bavaayo ati nagira ne madiina ensengukazi abo basenguka ensengukazi mubiri babasi bakusaaga basahaba banabbi salallah sallama abansenguka ensengukazi mubiri si bakusaaga hai ranking mu umma muno ne abusalama ne umusalama baaliko ku nsenguka ezo zombiriri era yagenda ne mukyala we lwenyini umusalama radiallahu anha ne batuukayo ethiopia najashi n'abaniriza ate ne bavaayo ne bagenda ne madiina radiallahu anhum jamia dawu hadithi tulabe tugambye nti umusalama ag'obuzaala ehindu binti abi umaya nzaala yemi makka al mukarama yafumbirwa abi salama okusooka then naavaayo n'afumbirwa nabi muhammad دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة رضي الله عنه وقد شق بصره فأغمضه وقد شق بصره
amaaso gakyatemya galirambadde ashaq kitegeeza kuba ng'ekintu kyabise tekite nga bulaba ekintu nga kyabise kyasabye kyoyita shaq kubanga omuntu omulamu aba atemya gabagasiriza negatunula ثم قال إن الروح إذا قبض تبعه البصر إن الروح إذا قبض وما يوجد جوامع بطواريها تبعه البصر أما سجابو جابو بيريا نسي ولمفو إجتشيو ولمفو سوونا تجابا ما سجارا لامبا لبام بسبيزا بسبيز أبام بسكيلا بجنورا تشاو كانا nesi kabonero kabiti kabonero kamfambi omuntu okufanga atunudde akusikabonero kamfambi ono jenu abiisalama musajja munaddiini niyafa mumaaso galalambadde si kabonero kabiti tekatiisa naye tekiri ku buli mufu yenna kiri ku bafa abamu abamu tebakifuna amaaso okubanga tegatemya kabonero kakufa kubanga si buli omuti amanya bafu bana abantu bawangula ne abi salama nga tebakimanyi nti yafudde edda nabbi yebagamba sallallahu alaihi wasallam yamala okujja okulaba omusajja we naye kiraba nange nomutwigamu nti obeera amiiri si byakusaaga okubeera amiiri kati nabbi wuno yali azze okulambula musajja we jjeri ng'abeera ajjawo omulambula olid naye nabbi yajje mumakaago kimanyi ekita kyakusaaga nabbi sallallahu alaihi wasallam yimugemba ajja kulamba okubeera amiiri si byakusaaga n'okwetolola mubasajja bo bantu boolabe yajjanga n'amulambula entakera naye kuolwo yasanga yafudde edda kyokka abawaka kati bannamanya tuyigamu okulambula abalwadde nabbi yandibadde sallallahu alaihi wasallam atuma butumi mugende mulabe mundeetera amawulire ga abii salama ali atya ennaku zino ayimuka kenyini nambula ki naye nga nabbi sallallahu alaihi wasallam okuyimuka kyakusaaga olwo ate ffe bannakunkumye edda ng'ensweri y'okumugogo fadajja naasu min ahlihi faqala la tadiu ala anfusikum illa bikhayri fadajja naasu min ahlihi abantu batulika ne bambika amaloboozi gaali yabekerwako eddoboozi maloboozi olwokuba nti bali bafunye amawulire g'okufiirwa nabagana okwesabira tugambe nti ebintu ebyogerwa ng'omufiiriddwa eziranga duwa byankwegendeza naddala abakyala obutonde bw'omwami ye yakulibwa ng'aguma agumiikiriza talongojja bigambo naye tekitegeeza nti aba talumiddwa muntu we aba alumiddwa naye yatera okuma mubutonde bwe n'agumiikiriza ayogerayo bibiri bisatu naye abakyala obutonde bwabwe bunafuwa nnyo asaana okuba nga ajjukirizibwa agumiikirize fainna almalaika tuamminu ala ma takul abakyala bino kimanya ebimuuza nti kati fizigenda zijjawa bentigenda mujjawa bamalaika bagamba amin amin ai allah yanukula ai allah yanukula ebibaza mukyalo amakulu ayogera ebirungi ayi allah saasira omwami wange ayi allah gyemututte mugaziize ntaana naffe otukulyawo baalese so si mbw atulese mumuzigo oli yagaa nti atulese mumuzigo agenze mukalimaeri naye kenyini musajja wattu agenze mukanya kalinga kafulege k'amazzi tagenze mukalina mufe atulese mumuzigo yeegi alaze wagazi era naye agenze wafunda ate nno muomuzigo gwame mugazi nako agenze mukafulege afiitinga mufiitinzi kubanga twa tusima mwananda netugikubimako ofiitingamu buki fiitingi yennyini webasima ekigazi nebasima tibamanyi bagaziiza nnyo ekintu amakulu bamuwadde bomunene la tadiu ala anfusikum illa bikhayri fainna almalaika tuamminu ala ma takulu bamalaika baddamu amini ayi allah yanukula ebigambo bano bananyini mufuku byebasaba byandibadde birungi nam ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته من المهديين وافسح له في قبره ونور له فيه أي دواء نبي جي سبيلا سجاوي جنو أبي سلمة رضي الله عنه قام سبيلا الله مساسلا مسنوي أمسكري دارا وما دارا من دين يوم القيامة
ونوّر له في قبره نيتاني يمتلك رجتان غالا ومتاني بلا منزكيزة ونوّر له في قبره وافسح له دعاء إلى كانت نبي صلى الله عليه وسلم يريد من الدنيا مسجد ويكونه أبي سلمة ويعني مخزوة وعمل ممنود نعم وخلفه في عقبه إلى أمتير ومسكانات وعرب ناس وفاميليين ناجل بيلا يونجريو نبي صلى الله عليه وسلم أفلا بنت ورغجمة يوسف مشارو أبي سلمة ناس وعرب ناس يوفنا كشوكريا يبقى ينجل مفاسي فاميلي تاتا يعني مبينزا تاتا ينبي نبقى مبارابون يولا مواداكو إلا أم سلمة تيزال موانا مكاكا النبي صلى الله عليه وسلم أبشار نبان النبي عبا سنة تبانزا روبانا مكاكي كبانا بجانا نبانا باب بابنا بكونجا مفبوكنا نقولي ديباينا باتي أبانا باب بزاتي وكفيري يباني باسو كرام بفنبو أبا سنة تبانزا روبانا مكاكا نو كبانا بجانا باوي إبيا كريكا محديثي انفوفورو نيمو بيو ekyewunyisa muallif muwandisi w'ekitabo yali abalamu kali kokka okuzza amaaso g'omufu ye keyali abalamu ekamuteesa hadithi eno mu kitabu janabisi omufu bamuzza mati amaaso asoosewo yagazi totiitira niye ekyewunyisa bana basajja abawandiika yirimu ate tuyigiddemu ebirala mufofooro وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفي سجي ببرد حبرة كرسل الحديث يا عائشة رضي الله عنها يا عائشة تمني ولو أبو بكر الصديق جلو النبي صلى الله عليه وسلم أتنا ياتم مزيد عليهم في الدبا صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم سجي ببرد حبارة تلبي مفوى مرة فتلبي أما سجاري وقرد غزة إشتا بوتيجي فبيك ميتي تلبي قلبوا أكو إلا إشتا قامي النبي ومرة فا صلى الله عليه وسلم سجي يبكي ببرد حبارة نيشو كويبكا إشا ستريبس nebya granga nyingo ezimu ebikubo nyingo ezimu ebikubo sigambe kapere sigambe za square ebikubo kitegeza bigenda side ye ate kapere biba bisalamu nebya ne bisalamu yagranga nyingo yezati eze ebikubo eze ezimu strips bibudu de hibaba bamubika sallallahu alaihi wasallam ngafudde nurugoyo bebiba amakuru mayi tibituma nongira tunejubikako eryo teeka tekedo kubanga limanyibwa alina okudayo kutunulwako ekyagendererwa nno kiki okubika mayiti kitiibwa ekyagendererwa kukuma kitiibwa kubanga abantu abomuntu balina ebizibu mu kufa abamu banyiiga kati ujo mukade kakyala kalungi oba tekanyiigidde ki nga abamu bwebamanyi tebasirika abamu abawo nembeere banzibuzibu oluusi balansi n'akomawo oluusi n'aluma emba oluusi kati obulamu obwo omuntu alina okusigaza ekitiibwa kye kirwe tumumanyiiko abikibwa era kyolaba kuba abazungu kyebakola bakola sajale baddamu ne batereza feesi kyolaba baga nti bagenda mukubaka eriisa ebajjuma bagiddamu ne bagibudaabuda ne makeup asobola okubanga alabika bulungi ne bamutwala bamutunuleko abantu ate nga tebikkirizibwa ebyo kati fulooba ngaosemu tebikkirizibwa tumubika taddayo okulabwako okugyako ab'enganda ze ate nga ziri close relatives ne babakkirizibwa bwetu bannange otera okuba mu bitabo byaffe kati tumaliriza naye tuyiseko mu bintu ebiwerako tugenzeko mu siira netugendako mu hadithi netugendako mu Qur'an nitugendako mu tafsiri nitugendako mu fiqhi bwe tuba tusoma tutera okwetolola mu miryango mingiko ne departments ezisukka kwemu 2 wa taala
tusaba Allah tabaraka tugasi n'ebyo tusobola okuba nga tukonako olwaleero mu musomo gwaffe guno. Nebazanya abayizi abalina ebitabo obweddambala bano bawandiika kubanga tuyinza kutula wano nnaku ssatu nnya ngweze okulaba ttivvi. Bw'obanga osobola okutuula wano ennaku ezo zonna n'obikwata mu mutwe ojjanga ne mutwale Saudi Arabia n'obeera ne banno bakagezi mu nnyo amakulu tulina okuba mu busoba banno bali Saudi ebategeera n'obwo obwongo bw'olina bwe kiba ova wazze wano byonna okukwata bikwata nitukweza nitukwa interview n'ogiyita tiketi ne visa byange ebikutwale Saudi Arabia wegatte ku banno bakagezi mu nnyo kubanga bwe gye bali eyo obwongo bwesera bwesezi. Ekitali ekyo kikyentegeeza oteekeddwa okuba n'ekitabo osiibe wano kawumpaka kawungeezi kyo ne bw'oba otonyeza obugambo 23 kiba kya bbe ne bw'oba otonyeza obugambo 23 kiba kyaki kya bbe. Ebitabo ebibye tusoma bino ebyayirimu baitu bawandiikidde ffe osobola okuwandiika ebintu wano mu darasa wano ne bigasa abantu bawese emyaka 200 oba okita kyakusaba ne bajja bagwa ku kitabo kyo bawese emyaka 200 nga kibasomamu muzikiti. Tulina ebitabo bye tusomamu wano olwaleero ng'eyakiwandiika yali tawandiikira ffe kati Ibn Rushd yali alivaizinga fiqh we gwe yasoma alabo bakyamumanyi kati syllabus ya university yali akebera muntu erimuyo beekyalimu nagakambeko bwempandiika wandiika wano ye syllabus ya university bakita bidaatul mujtahid wa nihayatul muqtasid nyini kitabo ekyo yakiwandiika ti ekyoka teyawandiika kitabo yali awandiika bibye n'ateekeyo mu kitanda kye wansi bwe yafa kati nno erimu ya mugaso nibajikiyo nibajikuyitiyo Ibn Majah sunani Ibn Majah yali alivaizinga hadisi ze yakwata kandoba zikyalimu mumutwe nawandiika kakitabo kigasa kumu osobola okuwandiika wano ng'asaaga ni olw'ennimi oluusi ennungi ne wayita emyaka 40 ekitabo kyo nga kye kisomwa era nibakyokesamu ne zikopi ate n'abantu balowooza nti okuwandiika kuba kusoma nnyo nedda kubeera smart kyekyoka just kubeera smart so sikusoma nnyo alina diguli yegindi alina bye tusoma bino ebitabo abaabiwandiika balina amadiguli teguli n'omunyu alina wadde nengi naye kati ate abasoma amadiguli ne basoma kitegeeza ki nti ate okuwandiika kyasukka omugaso tozanyiranga ku kuwandiika gwewandiika oteekaawo Allah ayinza oteeka mubaraka kati bano bali mufuna mbeeraba mpeerezi tagambi tozanyiranga ku kuwandiika nga tugenda wa mukama wange okuzeeyo muzindaalo abatusookawo tewali mpapula tewali makalamu bawandikanga kumaliba naye bawandiika ffe Allah atuleese ku mulembe amakalamu ebitabo biri plinti zisimanyi riimu z'empapula tumalaawo amakalamu aga buli kika aga langi ez'enjawulo tetwagala kuwandiika saasira amasajja gaagisa giwanika ku ddiba niye wandiika akwata kaso n'asala ku ddiba ennyukuta naye bawandiika ffe Allah n'atuggulirawo naye tetulaba byatuggulirewo tuli mu kukaba bwavu naye ng'atugulireyo bitagambika ne bakugamba nti kwata eddiba owandikeko erinnya lyo omanyi obudde bw'okozesa gwe kyokka ngaoliagala kuwandikako abiisi 8 just linnya lyo nti liwandika ku ddiba ly'embuzi ojja kulaba obudde bw'ogenda okozesa naye ffe Allah atugulirewo okutoza kimu mu bwavu ekonomi egudde ku zino baraka ze tulina ezayirimu gula ekitabo kyo ate ogula guno obuto bwa bannassale jamaa 32 pages atufanagane katabanye kaganasale gula ekitabo ky'omusajja omugulu omukazi omugulu musobola okiwandiikamu obuwangazi bwo bwonna obaaaaaaaa ekyokushekekyogedde ekimala tuddamu tekimba mirembe sinafuka sheke saba nga afuula erabbi
Kizibu okugaana kubanga leeya eri ku maaso ewewuka amaaso kasusukako tigakaluba nga bifo bya lanki zimwamugorobe n'akalambala ne bwe kiba kibadde otugaleka so sinti mulete nyondo mulete tindo tukone mulete mutayimbwa kyonna kyogenda okukola ku mufu bwe kigana muleke oba omukono gukalambadde wano omwagalo gujjawo ne gugaana leka kuleeta amagalo tuleeta amazzi kubanga tukkirizi byotasobola kumukolako mu bulamu tebikukolako mu kufa nga bwetosobola kumumenya nga mulamu tokkiriza kumumenya mu kufa bwegugaanirawo wano tukulekewo okulya muzika kulya naye tutetenkanya amazzi agabuguma netuteekako oba oyiro oyo tusiigako nasi esobola okuzannya naye bwetukizuula nti egaanye tomenya حديث يا أم سلمة رضي الله عنها كسر عظم الميت ككسر الحية ومن يقوم بها يوم فو الزام يوفنا ومن يقوم بها يوم فو شو تسولا أمو قولاكو مغرامو توشي مغرامو مغفا يتبع كشنا يتبع كشنا يتبع كشنا مريكي أجاب يوم الله واجب ekisooka ffenna tukkaanya tiwali agezi ezitali ntuufu ekyo kyera kiwakanya taliyo wadde n'obu kuzinga simu zonwayirimu ekyo ffenna ffenna soka tukkaanya tiwali agezi ezitali ntuufu ekyo kimu ekyokubiri ebitabo bya agezi entuufu tekiteriimu ye Bukhari ne Muslim teriimu tebagiteeka mubo oba baagiteekuka ne bagita ng'eriko ebizibuzibu ne bagiteeka ebbali eri ebitabo ebirala naye so sinti ebitabo ebituufu ebitabo ebituufu mu mirimu ya hadithi ebisembayo ebituufu biri bibiri Bukhari ne Muslim bo tebagireeta naye osanga nawo abasajja ababiri Bukhari ne Muslim olaba niwe tugenda ku by'okusiba ku naku olw'omukaaga ate okusiba ku naku obwobwabuzibuli ku jjuma imamu Bukhari ne imamu Muslim okusiba ennaku eza sunna obuzibu olwakutaano olw'omukaaga tebalinako obuzibu nadisi yongo tebagiretako Bukhari ne Muslim tebagireeta bagireeta ebbali okusiba okwabwe okuliko obuzibu munaku eza sunna kuli kujuma kubanga yidi ate kuyidi kiri halamu okusiiyo bwe tibaina buzibu nabakuta bali abasajja bwe tabakusaaga Allah yabawa baraka bali begendereza nyuma yadisi tejimu naye nga disi enfuji eziri nyingi era n'ekirala tuno zisoma tuzimanye nti neno weri naye nfu olulenzi okuuza nga tusoma zaaki tuzimanyi hatta olwo n'ebitabo nga wubawandiika nfu zokka wali n'omumanyi yasomesa mutabani we hadithi nga nsufu obungi n'azikwata naye bwe yali agenda okufa n'amugamba bw'obeeranga mu ddalasa wonna oba ku muzikiti n'owulira hadithi nga togimanyi manya ntuufu tubanji muzeeyi kasita basomanga hadithi nga togimanyi ngaomanya nki ntuufu namuza nti gwaki tanti zonna zempigiriza nfu kanamubuuza zigenda kunga saaki nawe ziyigiriza basiraamu waga nti eno wegiwuliranga nfu eno wegiwuliranga nfu eno wegiwuliranga era naye yatugasa mu ekyo nga ye obugwe guyigiriza abantu adisi nki nfu nakyo kikulu era tukyetaaga nakisimbayoakadde Ali yafumbirwa mpaka sallallahu alaihi wasallam ngalie miaka mingi. Na Khadija binti Khuwailid ensala nagaga w'e Makka bijotolo nagwedda radiallahu anha mukyala wa nabbi sallallahu alaihi wasallam asooka era yamuzalira abaana be omukaaga omusanvu gwe yazaala sallallahu alaihi wasallam yazaalako omukaaga
abakyala bonna nabi bye yawasa yabalekayo akaana kamugumu nga banaako nunaamanya zimumbuli ye yazaalako obwanabi mupanga mu maka yawangalidde nabbi sallallahu alaihi wasallam emyaka 25 bweddu era mu myaka egyo 25 nabbi teyawuwa ku mukyala mulala yenna nziramu emyaka 25 nga bali mu bufumbo ne nabbi sallallahu alaihi wasallam nabbi sallallahu alaihi wasallam teyayogereza ku mukyala yenna wadde okuwoowa Khadija yafumbawo omwawe teyalina bwetaavu teyalaba lina bwetaavu bwonna kuwoowa kubanga Khadija yali mukyala mu bakyala wakati mu bakyala nga tagambye nga byonna byonna mujjuvu tena kyetaaga mulala yenna kumuyamba era ye yasinga okuwangala ne nabbi sallallahu alaihi wasallam ebbanga eddene bw'omala n'omuntu emyaka 25 kyajja kusala yamala kufa nabbira yaddeyoko ku muwulu atenga mukyala okutandika okuwasaba akyake abalala abangi naye ngaalina adija yabeera namukyala ki abantu amanyi kusoma byafayo babijweteka nti ha omugagga bamuzaako kuzi olaba bakasukira omukanzu ebweru abantu amanyi kusoma edini atamanyi kusoma byafayo mbu nabbi yalinga atya adija si kulanga bamukasukira obuki obukanzu n'obukutu n'obukutu obukutu ze twala ekyo kyogera ku nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam kuzi olaba bamusiramu ekyo si kwekitibo kyali adija yali mukyala ku bugagga bwe yalina wali tumusubira kuba mugagga mu bwatyo ku bugagga bwe yalina nga tuyinza kusubira tasobola okutambuza obufumbo bwatyo kubanga olwalira ate abakyala bagagga tasobola kufumba era tuteganaga mwana wange okujjako abatoni nnyo ng'alina sente allahu akbar tekusobola kufumba kufuga bufuzi akulagira bulagizi abira ku nyonyi ajja n'omwami ng'afanagana ng'olukwati jake oyo business patana tugenda dubai 2 weeks kati gwegwegwera okujatambulira mwiri nigimwanako onoyambalira business abagenda mu hoteri edubai wksen olwowasa kwebala esiru kakati mukibuzo mubaddemu nti yafumbirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga yina emyaka emeka ekimanyikiddwa myaka 40 ekyamanyikwa myaka 20 ana naye tewerabira nti si buli ekimanyibwa ennyo kyekituufu kateke aka underlininga si buli ekimanyibwa ennyo kyekiki kyekituufu waliyo ebintu ebimanyibwa ennyo naye nga si bituufu hata ne mu bantu osanga omufuka ku kyalo nga lwenjaga mwonolefu naye ngaamanyikiddwa nnyo aba mutuufu nga te kuliko abantu abatuufu naye nga teyabamanyi na era byo bino nebyaffe bino byetubiga bya social media bino social media ekyo kuliko abetutumu bamasheekha abetutumu bangi nnyo oko nga tebalina yiri badudde oko ku facebook nga balina etutumu etutumu kirala neyirimu nakyo kiki tubigatanga yawule etutumu weyirimu etutumu si yo yirimu yirimu kirala netutumu kirala 95% ku facebook kuliddeko bamasheekhe baffe abalungi ab'ebitiibwa nga irimu temuli tutumu just siina muntu gwe nyingiridde temuleetera ebizibu nebulamu ebyontuzi Khadija bint Khuwayr radiallahu anha nze gwe mbanyonyola ekyasibwa okuba ekyetutumu kuye yafunirwa alina emyaka 40 ewali nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'okinkula ekitabo ekitamanyikwa nnyo 29 nabbi yali 25 omukyala we ngaali 29 radiallahu anha kyekitamanyikiddwa naye kyetutumu anti kebagala nyo etutumu nga bwebirabidde ku facebook amakumi ameka ana naye nkugambye oyawulanga etutumu ku irimu rabbana atina fi dunia hasana wafil akhirati hasanatan waqina adhaba nnar اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك خير الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت
وارزقنا الشهادة عند الموت وارزقنا الجنة وملكا كبيرا بعد الموت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.